Songa yokusatu kwe kubera nga tubera wamu okuyamba ku government okutusa message yayo mu bantu betukulembera. Toka government etaddeko enkola ya Parish Development Model. Abasiraamu ba imam mujijumbire kubanga ejja kujja wobadde ekutekeka awalala. President yajja wano n'abasuubiza mu meeting gye mwalina naye mu 2011 bye yasuubiza ne bitatuukirira. Nze njja kubasuubiza nti bijja kutuukirira kulungi. Akuba ekifaananyi kiveeyo, twongera okusiima.